Kisoboka okuba ng'ono bamukubira Khalifa ng'ogyeko ne biri byonna by'otuwadde emabega. Mu video tuba tugiraba ng'ogyetegereza obulungi tuwuliramu agamba nti ono tateŋŋana na alien skin. Kisoboka okubanga nakyo kyamukubya okubanga akolagana eri kampu gye tumanyi nti balabe na balabe Fake Gaza ne alien tebakolagana. So ate tulaba mu video omu ku baali boogera ng'agamba nti ono akolagana ne alien. Andi kati boy wanga omuntu ng'ali ku nkambi ndala era of course naye abeeranga heeta waabwe. Nawe obeeranga atakwatagana nabo. Actually ate nalabyera yagenzeeyo yakyaddeyo. Khalifa yakyadde wa alien skin. Batera abaddeyo tebalina n'oluyimba. Yes. Balina n'oluyimba. Lwakuba nti no ate alien bambuuzako ebyo ebintu yagamba akyetegereza tanabitegeera bulungi. Okitegeera because I think yetayagala kubeera nga yassociatinga nekiri. Kyova nno mbu oli wabanga onaga nti no kyekimukubya. I don't count it. Kubanga oli wabanga ye ensobi eri ku bo babiri. Nkwaniriza nnyo ku Busesa Media ogamba otya najjo sezzo kubanga otulaba. How are you? Abali ku makya nga side gye muwangaalira nga buli bwa ku makya good morning, abali mu akawungeezi good evening, ate n'abali mu kiro good night. Mbabuuzizza ku mungeri y'enjawulo. Nze Edwin Kawuma Kinarwa, Busesa Media kooli like, subscribe and share. Ekyo kikuzaamu nnyo amakulu nyigako wali eri kade osobola okuba nga otutuukako. Bwetyo tubeera buli wiiki tuyita mu nsonga ezikoze amawulire. Ne wiiki eno we back in action tulabe nga tuziwayamu. Ndi ne Brandon Sharp maanyi ga mugongo olunaku olwaleero gwendi naye ku ntebe okuleka nga tuwayamu mu nsonga zino. Kankomewo naye. Yes indeed Brandon. Science okulaba asoko obuze kuba tulaba. Assalamu alaikum abasiramu bannaffe mukama yebazibwe abenzikiriza ez'enjawulo akansubire nti no muri studio olunaku olwaleero atuyingiddewo wiiki mpya n'okuba nga tutunuulira ensonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso naddala mu entertainment fe politics yatulema obanze ng'omuntu politics yannema naye nga Brandon Sharp TV and radio guy maanyi ga mugongo ge mannya tandise ne salaamu ina kihajat kyewaguddeko nze Sharifu lwakuba nti okubeera omanye gino emirimu gyaffe era okumanya ssebe eddiini ogenda gikwasaganya ote olibwa naakusanga okutte ekinyonyi naakusanga okutte omugga ng'ate gwe Sharifu kiba kiralamu. So how have you been? This day just kweyagala bweyagaza obulamu bulamu. No problem. Bwetyo tukyatambula mpolampola wiiki eno tulabye video ya Saturatinze nga trendinga everywhere. Video eyo yali ya Khalifa aganaga nga kubwa oluyi omu ku bodyguard ba Fake Gaza. Nali manyi omwana bamugyemu amannyo naye tebamuggyemu mannya alyokera yatadde n'oluyimba. Tutuuse wano baana tebasigadde kwefumita biso asaluti tezigenda kutandika okwekivaamu tulaba omuntu agwa wali aferwa gaali zino. Njagala kufuna ku ndowoozayo nga oba oliawo gwe omumanyi okutusingako otuwe what is your take ku nsonga ey'eggaali eyo? Yebya baaliwo awo kwolwo baali ku embassy. Kamo chao. Yes. Olaba nti no oli yali ava na munda. Baali bagenze kuva ku bine bya show gye tuwulire geno beere London. Yo gye eri show gye eri kubanga bagiranga naye kwemba saabo bwe babanga nabo bategeerako ekyagenda mu maaso sisuubira nti visa zinaafuluma. Indiscipline bayinza okugamba tetujja twala balwanyi mu nsi yaffe. Omanyi kino ekintu kiri mu angles bbiri. Khalifa alimu olwa promoter. Ye yali yabuukinga ani according ku bigambibwa nti yabuukinga Fake okujja okukola ki okumuyimbirako n'atajja. Boogera mu miliyoni 3 wabula leero angeza kugoberera tekusaidia ya Fake bagamba nti tewaliwo booking yadde n'ekyo wabula oli yali amugamba emitwalo 10 ajjamuyimbire. Okyegera ebiviwa bwe biva ne bijja nga bitambula okutuuka wano eno ffe we tuli mu kubuukira
musambu Kalifa abadde nga ayogera bw'ati okitegeera ogamba beetegekako buli omu n'atajja ku show ya munne si beetegekako omu ye yategeka omu ye promoter Fikigaza si promoter Kalifa yayinamu ezo nights ebbala eryo ndiyadde nodyerabira so waliwo ebbala gye yabeeranga musaze kawempe saidi eyo ndowooza so ndowooza yali amuyise ono yaga Kalifa kampu yegamba bali bakkiziganyiza miliyoni meka 3 wabula ate kampu ya Fiki egamba mbu gyali emitwalo 10 egy'amafuta otegeera nga oli alinga azoleyo obuzoleya otegeera so but running everything to speed nti kino ekintu ekyokwekuba si gwe gusoose kibaddengawo nti ne bakamyoni beekubanga biki tuzalinga gaali kyega bantu akuba kati esaaza kati nti eggaali tuziwadde nnyo attention nti kikulu nnyo otegeera naye okusookera ddala bamanye nti eri gye bagenda tebagenda Kampala nti ova Kampala ogenda Masaka mugenda mu nsi ndala ekifaananyi kye mupotrayinga consortium kyalaba ng'akuwa visa oyitawo batoyitawo agenda okunoonya ku Fikigaza oba aba Kalifa aganaga nga video esoko training yakwekuba otegedde kati babaga nti tutwala tutya omuntu nga ono nga mulwanyi otegeera kyakubiri eyakuba si ye Fikigaza eyakuba muyimbi atambula ne Fikigaza otegedde era ye ensonga gye yakubirako aganaga gye tutamanyi ye yamukubangani zalawo otegeera oba alwanirako mukama we ati mukama we yali abuuza nti nakola ki otegeera oyo yayita naana kuddamu ono yanyize n'amukuba oluyi otegeera abula oluyi omanyi kati nina ekintu kye natandise okuzuula bano abantu beekuba mpi otegeera beekuba mpi ate mu buyaaye omuyaye wakuba eŋŋuumi aba akola ki aba akutegeeza nti nno asobola okukuba but zino empi ze beekuba just kukulabisa bulabisa nti oli doogo otegeera kubanga omuntu mukube eŋŋuumi omuntu mukube eŋŋuumi ne Paraso lwaki yakuba Alien luyi mukube eŋŋuumi agiwulire otegeera naye buno obuyiiyi obwo butalina kibutegeeza wakati omuntu yandigaye nti wakati aganaga yandibadde mukambwe ennyo wakati yandibadde nga either alina erinnya eryamenyese otegeera naye luyi naye bwe twetwaba oluyi lwa Paraso ne Alien yalufunamu nnyo olw'obutazaayo Kalifa bwe bamulidde oluyi lwe newankubadde straightforward si oli eyamukuba naye one of the team members nga tetulaba waali oba oli awo yafunye favor this time kukifunamu era yali stunt gye bategese okukitegeka oba still nawe okkiriza nti eno si stunt it was a serious fight kirimu ebintu bibiri it could be a stunt okupushinga shoyeranda otegedde but then bwe tuba nga tukkiriza nti no kale kya happenings Kalifa ina enkambi yalinako enkambi emabega w'ebbaaka ng'alina n'eggaali nga nzibu naye olwaleero takyalina kati omusanga aba either ye n'abantu nga babiri Kalifa abadde alina luyimba ki talina oluyimba bwe bamukubye yatadde oluyimba ali ne bamukuba yate oluyimba yalina oluyimba yalina music we era music gwe batambulizaako teyata luyimba otegedde era ono yayimba lwe yatadde simawulita sigwa asoose so abannayuganda abayiga nabo kati babala bamanyi ebintu ebimu mubikola bukozi kuyisaawo ekigoma kyogama katwetegemu tubeere tokability because one oli alumba atya omuntu ku embassy kyakubiri Kalifa atambula atya nga ali yekka kati bw'ova ku ekyo eyajjawo Kalifa omujjukira obugayi omunene n'omuddugavu oyo gayi tomumanyi ani oyo simutegeera bulungi yeeyita alina ekintu kye yeeyita simanya MP wa Lubaga
Omutegedde yali mu kintu kya Felicita. Yes. Tumumanyi bulungi ne waabo badi. Yali aseneza Felicita lwe yavaayo mabega na complaininga. Kyengeza okugamba kati gatta. Mama yoyo guy. Yajjawo Khalifa. Ne tumumanyi films zonna zadenga azanya n'ebintu by'okugenda ebweru. Babadenga abizanya. Okitegedde. So Ugandans batandika okubuuka naffe tubimanyi ebintu bino. Okitegedde. So the reality of it all. Singa Khalifa adda alina ekintu kyakola. Yatugambye nti yagenze ku poliisi. Poliisi yayise Fiki Gaza. Oba yayise oli omulenzi. Tetunnalaba ku kibaluwa kibakutumye kyonna. Right now they are not discussing about Oluyi. They are discussing simanya mbugwe na kuita ku Kivulu n'otabaako kyokola okitegedde n'olya sente zange ABCD. Buli omu alaga nti no tugenda kukimalira wa Bungereza. They are not talking about kino. Ate poliisi ye yayise Aganaga according to him. Poliisi yamuyise kwegamba poliisi yapikinze interest. Kura state negamba kakatuyingire mu kino. Bo bapikiza interest ku Luyi. Okitegedde. Yes. Oli yali enambo enakivubo. Gwe baakuba engumi yavayo n'aleekana ani ye Rickman. Ono agambye okuba nti ne gaali yali ene yamukuba. Omuvubuka gwe baakubire nakivubo. Ye Raymond. Yes. Ayina erinnya Paraso. Ryan. Yes. Ryan. Poliisi yote na picking interest. Naye ono yayanguye. Oli ye bapikinze interest. So muje balaganaga mu ngere tuwa music. Naye tokability eno tukirabanya abayimbi nga baginoonya. Really ayina kyeyigatta ku muntu nti bwe twekubamu oba tukolayo stunt obanze kati ono kangene mukubire bya ddala banjogereko. Okwogerako kuno kukwine engeri gye kugattamu ku brand yo. Yes, it keeps the brand alive. Right now alaba mu social media rwanda tumubuulira birala. Kakati agenda kuddayo akebere ku YouTube aganaga ino oluyimba Brandon Rwagame balita batya okitegedde oluyimba lugenda kufuna views. Omuntu ali eri agenda kutandika kugoberera wali omuyimbi gwe bayita Fiki Gaza wali omuyimbi gwe bayita Aganaga bongera okufuna numbers n'okumanya nti no they exist. Okitegedde walona agenda okugamba nti Brandon yagamba atya muno Aganaga ade talina luyimba agenda akebera oba adalinayo oluyimba. Okitegedde. So it keeps them alive the brand n'okubeera nti no asigala ye afunamu. Okitegedde nti buli muntu agenda keeping okumanya kiki balinawo ekiddako. Kirekawa omwana ono Fiki Gaza twamulaba ku show yali ya High People yali ku Serena nga zene gaali ye nekola obuvuyo. Netumulaba Fiki Gaza ali alien yali I think aliwo zombi bbiri berumbagana yagaza sajira n'aba alien. Kakati balaye ate awadi gyoyogerako oyogera ku zina yali kansanga but wano kwa people alien yaliwo alien yajeka. Then twalabere gaali eya Fiki netugiraba ku Jahazi pia era fefe navayo na complaining gaali wezamono nera show siwe wakati balabye confrontation nyingi nnyo. Kirekawa career ya Fiki Gaza kisigala kimuzimba ng'omuyimbi ali strong olwokuba kala ayogerwako everywhere olw'eggaali oba kirina n'engeri gye kidamaginga. Give me the advantages and disadvantages naye azimanye oba oli awo ayinza oba tazitunuulira. Damage weeri weokuba nti no corporate companies cannot associate with you. Ate nga zisinga okubeera ne ssente. Ati so tagenda osimenti zino. Oli agana wite tusobola kukola ki? Kwa associating na muntu ali bw'ati. Then ekirala nti oli ali eri ani wadalaka omwana we awuliriza nnyo music wo agenda niko okubeera nga takkiriza mwana we kuwuliriza music we ajaga nti music waabwe yandibadde nga ali okay naye omwana wange sagala atafaanana ekyo because you're inspiring and motivating abaana abato okuyingira akulabanga role model. Ate byokola obanga byomuyigiriza nti basita bye bakola. Uganda tukyalina abantu abaga nti nogundi role model wange nomuga role model okuki nga ekya role model atwala character buli kimu naye erabira nti no omuntu asobola okubeera nga omupikingako ebirungi ebibi bireke naye kati wanene oli aga nti ayagala kubeera ekyo. Fiki ono ani role model we simanyi role model we oba alina character ya Chameleone ono nti amukopyemu because Chameleone twamulira nnyo musagaze ez'okwekuba zaaliwo kemabega back then oba oli awo kati yakula kuba no gwali nnyo okusaidia Bobby obuvuyo obwo ekigangsta biki ekitegeera
neka yate tebali teba meeting neru bikyakola ebyo because subira bane we back eri mu bajamaika ababikozesa ngedda ababivaako kati 2024 egali zikyetaagisa n'okwerumba okwekuba tiimu eno tekolagana n'eyoli bikyalina gye bitutwala kavimbo na kutrendinga kuba kati esaaza kati it's all that we have in the industry tunyumye ebyo otegeera tunyumye ebyo abamawulire nabo babeera ku ebyo ekyegaso so at the end of the day kyekiriwo tosobola kyewala tosobola kivaamu naye nga basinge tuwa nnyo music twagala ndongo batuwe nnyo music kubanga naliko ne omukulu erinnya lwaki ndivaako nnyo ono muunya gondi Alex Mukulu yes nangamba nti omanyi lwaki tetukyalina nnyo ndongo abayimbi baffe si banyiivu nemugamba kikyotegeeza abayimbi baffe si banyiivu naga nti Brandon keera ku makya owulize music afuluma nangamba nti abayimbi banyumirwa nnyo byonna bye bakola nti omuyimbi akeera ku makya nanywa omwenge nanyumirwa nagenda out nakola nadda ewaka nakutera olimba lwa laavu nenkya nakutera olimba lwa laavu nakutera lweno kati ne bano betuga nti nabalwana ennyimba ziri udaze bayimba ez'okulwana because good music comes nga bantu banyiivu otegeera naye kati Alien ne Paraso bife bwetambula tekuliko music Fiki ne Aganaga bwebanga basaze okukola biifu endongo tetugiraba Alien ne Fiki Gaza endongo tekola teriiwo buli omu ayimba kikye okyegedde Alien ezaza kati akugamba nti no Katonda mumusaba ki ali ku kirala okyegedde naye nga te omuntu yandisubidde nti obajjeyo n'oluyimba olukuba tujjukira industry we yakyakira ennyo nga Bobby asuna Bebe nasuna Kamili nasuna gundi nakuba okyegedde ne tutambulira awo endongo n'etambula naye kati esaaza kati buli omu ayimba kikye kyokka eno beef yo gyeri eri practical naye ate mu ndongo bo bakulaga nti ogotega kamasu olina gati noze ndi ku ssanyu okyegera olina gati no sigwa asoose olina kulaga nti tuli ku kino tewali obunyiivu bwamo buli omu akola kikye kyova nti noli ajja kugamba nti it's more of stance kubanga oli takiraba originality yakyo takiraba bano banyiivu buki omanyi omuntu wakunyiiza buli kaseera gwoba olowoozaako era bwogera mu studio oba oyagala balayini zimunoge batuwe music tetufunye nnyo wa beef oyo yes beef ziringa bweziri naye ate music wa beef tetumufunye nnyo alumba directire tejenga nti sibanyiivu nti nezaza kati tuyinawo Spice ne Shiba but it's not direct nti boogera nowe ati noli ayogera okyegera sindi najja nakugamba nti nze sinze mukyala kyeswa ye nakivaamu ate nga yandwadde atuddamu ne tukuba okyegera nti Spice ye asigadde akyogerako ate Shiba akulaga nti ye yakomye ku luyimba okyegera so balina okukyongeramu omuliro tunyumirwe baleme going so physical but mu studio bwe baba balwanire mu studio tunyumirwe kale ndoza industry ebwetyo bwekyatambula olutalo olumubadde mulaba video eyo ngetrendinga naye nga tomanyi nti luno olutalo lwava kuki naye nkubiramu akafaananyi ddala in case bagenze Bungereza wanabaawo harmony wanabaawo okuwa abantu show ennungi nga bagenze Bungereza nga bagenze wamu eri ensisi yaabwe omanyi bino byonna bikolebwa wano gwerinnya ennyonyi eyo okyegedde ennyonyi eyo anti oyinza okwagala okukolera eri ekintu boyi n'otadda efujjo lyemugenda okukola wano ku bo siinako gwe nsuubira nti no bagenda muwa tiketi agendagenda n'abantu 5 bwe bagenze bannyo bagendagenda abantu 2-3 kakati bantu 2-3 you cause commotion mulimu munnansi oweri gwe kijja okutwaliramu nga mwe mukola ebyammwe babakwatireyo babakwatireyo ate mu nsi ze mulimu ezo ensi z'amateeka si bino ebyaffe byogero gasimanya mbu olina abaavu eri teriyo abaavu you will serve
ekibonerezo kyo. So kati balina obimanya era I don't think nti wajja kubawo n'ekintu kyonna okujjako bajja byogerera ku stage. Ochegede, but they cannot go physical. Ochegede era ne promoter wanaba mugezi, they will not have those people in the same hotel. Ochegede oba nti bagenda kubeera wamu. Ate si boka baliko kuliko abayimbi abalala bangi. Kuliko abayimbi abalala bangi abaliloko abafe abawane. Bado mayimbi bagendayo bokka. So iringa festival y'abana Uganda. Just the aganaga yayagadde okukireeta mu ange eyo. Okay. Alright, kale ndoza obifunye bulungi ddala naye simanyi ekyo technically tekyeriwo abantu okwesunaasuna okwo mu show kipika kiti abantu okujja mu show. Because owulira nnyo engamba ezigamba bapromotinga show bapushinga show ya UK. Kiyamba kitya entalotalo zino ze babeeramu kandi abantu twagala entalo. So they want to singa bobuuza nti no wanaabawo Harmony kati waliwo agenda okugendayo ayagala kulaba. Kituufu bano bagenda kwekuba bwe baba beesanze. Tukyagera maaso ne Busesa Media. Yes, Brandon, egaali zino ani abakomandinga bwe tubeera mu gaali zino? Because tulaba etambula ne Alien oluusi tikitwala nti yagikomandinga naye ani abeera mu control y'eggaali eno singa ziba ziwerekedde zitambudde n'omuyimbi? Nze kyemanyira omuyimbi kubanga baba abamanyi kyayagala. Okitegeera naye lwakuba nti nno nga womanyi ebyo ebintu nti aludde n'omuyimbi yabeeranga next in line. Nti ye bw'abanga asobola okwogera ekintu bano baba bagoberezi so baba basobola okukitegeera. So tekiba nti nombu yakomandinga but omuyimbi literally yabeera yalina okubeera mu control nazo. Olowooza kisoboka okuba ng'ono bamukubira Khalifa ng'ogyeko ne biri byonna by'otuwadde emabega mu video tuba tugiraba ng'ogyetegereza obulungi tuwuliramu agamba nti ono tateŋŋana na Alien Skin. Kisoboka okubanga nakyo kyamukubya okubanga akolagana eri kampu gye tumanyi nti balabe na balabe Fake Gaza ne Alien tebakolagana. So ate tulaba mu video omu ku baali boogera ng'agamba nti ono akolagana ne Alien. Andi kati bowe banga omuntu ng'ali ku nkambi ndala era of course naye abeeranga heeta waabwe. Nawe obeeranga atakwatagana nabo. Actually ate nalabyera yagenzeeyo yakyaddeyo. Khalifa yakyadde wa Alien Skin. But era abaddeyo tebalina n'oluyimba. Balina n'oluyimba. Lwakuba nti no ate Alien bambuuzako ebyo ebintu yagamba akyetegereza tanabitegeera bulungi. Okitegeera because I think ye tayagala kubeera nga yassociatinga nekiri. Kyova nti nombu oli wabanga onaga nti no kyekimukubya. I don't count it. Kubanga oli wabanga ye ensobi eri ku bo babiri. Kyekisinga okuba ekikulu. Nga tumaliriza kikyosembyayo ku nsonga ey'eggaali zino ne fight zino ezijja zigenda maaso zongera okumeruka buli luusa. Bagende mu studio balwanire mu studio. Ngoma zemeba physical. Kubanga ekintu ky'okubeera violent si kirungi. Okitegeera kubanga kati oli yagamba munne nti ekirungi tugenda wa Bungereza tugende bakanike n'amannyo kubanga asima wali abasawo b'amannyo. Okitegeedde. So you cannot relate that nogana mbwate kiri kyakubeera nti n'oli close n'oli kubanga ono yayogera ekyo. Okitegeera si nti nombu oli yakyogera nti kati gwe tukusanze busanzinga ggwe wooli. So bibibye biba bimusansiza ensonga eyo. So kale ndowooza oli bulungi ddala muyimbe muve mu kwekuba ebiso mukola kimuleke ebbeera violent sing kale netuleke okulumbagana okwerumbagana. So kijja baa tekitugattako nga industry ffe nga Busesa Media eyo yeteeki yaffe ku nsonga eyo bwe tusobola okuba nga tugyogerako asigadde tukikulekedde gwe alaba naawe weejajingire olabe.